mbera gasoko mbera ntiamu nyeraba okubide wa embere zo musajja atukiride omwami ono wali moto ka jitukiride kasege kali kolaba abade miti ya police bino kine bya madowa dowa bwe yatetege okufira na atuka na accessinga e moto ka naita kutatargetinza te driver sasa limuise kuna agenda street oisima mwenyine gwatukide nakuba nasalira awo nadduka nakwata kaboda nagenda abadde musajja omu abadde musajja omu tekubadde kumuta abadde one person era rwanda yali zedda taina driver era kyayogera ndoza kikugambe abadde omu watuka abadde ayambadde atya bino bijacket ebya police ebya multi colors ekyabagamba ngambadde ne kana akakokolo yero olumaliriza asaze busaza awo bwatyo nagenda nadduka nagenda ira nsanze wanata mungu ni mungu uzana angulia vina ni mungu amina. It was a very sad moment. Nenga ya achari moto kwa wali. Achari moto kwa imari. Mungu labi yoko na mula. Kwa dandiri wakulizebu zinga labi yonatu.